Dale. Sebo. Omkul. Hello. Hello. Sebo. Nkulamusiza ako nnyo mukadde wange. Wana ky'obuuza omukulembeze? Ono mwoyo gwa ggwanga Sseremba Gine, ndi wa People Power mu bendobendo e Kyetudo. Oweekitiibwa Pulezidenti Bobi Wine, nkulamusiza ako nnyo. Mpaayo kubagamba nti enkyukakyuka y'ensi era twebaza nnyo bwana Medi Nsereko okukola ki okukuleetawo. Ng'enkyukakyuka y'ensi gye tuli mu ŋŋanzo wa People Power, kati ng'ate kyekibira Pulezidenti Bobi Wine gwakitongoza. Tuli wamu abeetaaga enkyukakyuka naye mu mbeera yaabyo na Pulezidenti Bobi Wine kyeyogedde mwana eky'abantu abangi abeesimbyewo ng'ate bonna beetaaga kaadi eza People Power. Ngeri katuufu nnyo. Kati wano mu kiwano kisa muganda wange Medi Nsubugako mu Nabusiro kimanyi bulungi yeddiddewo agiddewo ku kaadi ya People Power Nsubugako mu Nabusiro. Ate nga kaadi naye akola ki agyetaaga ne gyali waliyo abaliyo. N'olwekyo ng'ate waliwo ekibiina oba eteekateeka gye bateekayo okulembera Sulaiman Kidandala. Nti be balina okulondebwa nti omuntu kuba mmanyi nti mujagaba ebbaluwa oba ekisaanizo ekitandika ono gw'ogidde ku kaadi ya People Power nga balala tebafunye. N'olwekyo singa abantu abo baba tebafunye kiwandiiko ekyo nga bw'ogambye. N'olwekyo ate bo lwakiate okwetabamu ate nga tebafunye busobozi bukola ki busobola kufuna kiwandiiko ekyo kisira bantu lwaki toteekawo teekateeteeka kasaneega nti oliwe tumuwanjola tulidwako omumuli yono yagenda okutwa kubanze mmanyi okuwanguzi mu gavumenti yamwe Museveni n'okutya kwalimu obuwanguzi twabututte dda scientifici wadde ki era Pulezidenti Bobi Wine tobaamu akutta manyi nti amaanyi galimu ffe abantu fe tujja okusalawo fe tugenda okuwakalu tumasi Bobi Wine mwoyo gwa ggwanga se. Medi wange mukama akumpeere nnyo omukisa kiberuko mbeera kukola kulonga bulijjo nosero yempangaalira Medi leero katookanga okikola leero simanyi ne wenyinza kukusanga kubanga owetagamu sseggwanga wo otemussupu Medi ogenze n'obuuza Bobi tolina magye ogenda kikola otya kati Medi alina amagye mwami Museveni ate lwaki atyata galina atuke n'okuteekawo scientific Spanish election zejempita scientific virus atukwagissaawo agira ki atalina mujasi n'omu kitegeeza Medi amaanyi galimbantu nze omulime kolokolo ngukoze kubanga Bobi nze njagala naye tebondi wekubuuliza lwaki mwemalidde nnyo mbibuga ekitenyo kinnuma Bobi mu kibuga tukyalina gw'oyinza kukyusa abantu ekituufu bakimanyi olabe kolokolo mu kyalo ekituufu bakimanyi lwaki temugenda mbyalo ebyebyewala naye ate n'otandikira e Kampala nodda e Masaka nodda e Jinja. Hello wange. Hello. Hello. Tasemita na kiri mukaka ku mulwengo. Oyina kyobuuza omukulembeze. Omukulembeze mwebazizza okuteesa byonna byayogedde. People Power oye. Oye. Yaba safika atweseeko. Sembye. Hello. Namuliba. Wange. Webali kuweereza. Esebo. Ono muzuku wa namwama ne mahadi. Nga nsinze wano ku muzikita wa dini ya nenga zaliwele wa kitaka ne Masaka. Nva mu Uganda Media College Association. Mulamutizza era ffe abantu abamu ekituufu kimanyi. Wemmeebuuliza tugenda kikola tutya okweggyako abannabyabufuzi bo ng'ebyobufuzi byabwe biri ku bitole bya mmere kubanga tetusobola kuŋŋamba kati mu lubaga abazze bangi nnyo. Nyo ngambo jangu bali na kutuza njuka tuka nga beya gadi za njuka kumanga fe tulimu Medi tumaze banga dene nga tulimu kutu mkola ya njuka njuka nga tuto ya gadi za njuka nga hapo opposition ni ona ya gala kuja ona ya gala kuja ona ngambo tia mwogena tuze guanga nga mwe ya gadi za njuka ya me nga mwete mwaka na kutuza kutuza mwa njuka vila mwa mwa kuja kuja mpala me. Ok wame kuchabu nye wadeva uliza banange ensonga eyo nno munnaka ntandikire ku mukama muganda nga asembye erinnya siri kutte bulungi naye kyoyogera kituufu manyi nagambye Medi siri ku buko ndi waka katika njogere n'ebitasanyusa kyobola nabagambye w'omwoyo mutono kobere mulonzi oba munabyabufuzi jako rediyoyo omwana oyo kyayogeddeko kituufu abaffe bwe mubanga mukimanyi naddala mu abakulembeze abeesimbyewo ty'okusigukula abaana abantu twetaaga kwegatta naye nga muganya okwegatta bw'obanga ngate ensonga oziraba
abantu basonze wano ne ukolerani kyekibuzo ogono simuli mugwange ngo omuntu no eranja gala okuba taskinga baganda bange mu abalonze eyo ngabe twajja ne tubagamba nti mugende kuba MP bamwe mu bagamba mazima mba kwanulira amaso tagenda kuba kyakulanyi babagambe temuchusa constitution ndeza nti mwaba people power bali eyo mutukirire ba candidate abesimbyewo mwenga mwe abantu abakulu abakulu ba madini ba mama ba tata na dala bakadde ba femwe abategere nsonga mulungamya aba abantu oba bali rubaga oba bali mukomansi oba bali nachifuma oba bali chadondo mubagambe njabaffe kuba muba munyambye kungondeza amuze ngo mukulembeze sigenda kwetu la constituencies zona zona kumpi nina mu Uganda nyenenga mnungamya bana abantu nemwe nga abalonzi mbatukirire lwachi kubera mwe mwino obuyinza banange nno lwa kubaba na abantu zimba kulembera nemwe muba ina ko buyinza busemba iyo mugende mbagambe gundi fe tugamba wetu ti moja tu yambanyo nja kwebaza baganda bapabe ibusoga kubanga bobe agenze binungamya ebitundu bisinga obunji era nga bajja ne batuwa report ngyafe tubadde nono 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 ayagala kwesimba naitu asazeu munesimbe wali munesimbe wali bana bantu bawangu lerumu so namu abatuuliza mulimu gwammwe banange temubindekera nyinzo kudano nembyogera naye namwe nzize ngambaga manti eyo gyoli fuka kyakulanyi kati watyanga bakyakulanyi muli batano atenga mulimu na abenvi atenga mulimu na abakyala atenga mulimu na abakulembeze madini so mutukirira abantu mutuyambe okolo mulimu guno baganda bange njaga kutumira ko honorable mutuluta maguzine bakyali banga bena kasete bazindikide ka text message nebanga manti government yatandikseda okugenda mu paniki kibuli awali candidate wa people power baleta emoto kaza government nezikole ngudo batide kirungi nnyo mu bakankanye bakole ngudo batereze byonna byonna tusange nga wakiri watuyambye ko tugende maso kubanga tumala kuteka ombere eno ne bali okabakola omulimu gwabwe ekyo mbadde nkibasaba mposi n'owa amagye muganda afe akyogeddeko n'agamba nti nawe ensonga nti kwegamba okugumya naawe ti omuntu gwoloza nti alina amagye atyanza akutta endongo okitegera umanyi lwaki medi aba amagye bangi bali kusaidia fe era njagala obatumira kumu sijaba menyamanya naye gye muli abapolisi bangi bali kusaidia fe era ne bamuseveni bakimanyi nfuna bulungi so tikibatisa kuba nabo bakimanyi nti ba civil servants aba namagye kwenabera president era bajja consultinga nomulala bwanabera president era bajja consultinga so bwekityo bwekiyina okubeera mpozi n'ensonga enkulu ennyo omuganda wange gy'ayogeddeko nti kaakati banaasalawo batya akakiiko akakulemberwa Kidandala njagala oba lungamya nti muganda waffe comrade Sulaiman Kidandala akulembera akakiiko kakunga na kukwanaganya abantu mobilization and coordination era abali eyo mukwatagane naye ku nsonga eyo y'okunga n'okwanaganya akulira akakiiko ak'ensonga ez'okulonda ye mukyala bamuyita Mase Walukamba mukyala weyo busoga ate era still bana abantu si be balina okusalawo okwenkomeredde omulimu gwabwe kukwanaganya na komiti nakwataganya bannaffe naye njagala mubere sure nti wajja kubaawo obwerufu mu nsonga eno baganda bange era muganda afuma agambe lwaki mwesibidde mu Kampala tetwesibye mu Kampala twalonchinga ba coordinator egwanga lino kulyetogola naawe wamu waliyo coordinator era naawe njagala okwempawaringa njagala okuwa amaanyi nga tuli wano ku radio y'obujajja ti naawe kola omulimu ogwo olina obuyinza bonna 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 kuba obuyinza buli mu bantu buli mu mmwe mukola omulimu ogwo gwonna Museveni ye ne wano wenzize zijideko emmotoka eza polisi ezinondola ne bupikipiki n'abalala bali muleya mwe mubaleke balobere ku nze wechegera mwengabwe mumuvi ngabwe mumuvi nge mukola omulimu si buli wamu nti ngenda kutuuka wekyo nja kukibagamba baganda bange nafuna bulungi ensonga lwaki bansiba kuba amamanya nti bwansiba annemesezza olw'emirimu gy'emiridde so mwe mukole omulimu si buli wamu nti ngenda kutuukawo naye kasite obubaka buno butuuseewo mutambule ate nange okubatuukako sijja kulanga naye nja batuukako ng'omubanda mumanyi kyogamba temumanyi ojabatuukako ng'omubanda kati wajifunye uti yenu yo flaga bea kati no munange kadi eyo medi kubanga enkolo jwajifunye mu Museveni jafuna mwe iye sina lajifuna kadi mwe iye flaga bea ra fitwa ukana enja ule iruwa chichino twatula ngechisinde ne batesa ne bagamba akuche tulabi mu butufu we tukumaze kedusu
ng'ekisinde kyaffe kya people power. Naye era nange ndi subjected kwaka akaki akakiiko. Waba wagenda okunvuganya kituufu kiri nize ngenda kwesimba onasireho ku nesimbewo. Naye bw'oba osobola okujja n'okonvinsing ekisinde kyaffe oyinza okuba oli wano enosanga ngenda okuddayo wali nga gyoyoleso nyinyi naye ajeyo empapula nga edimutwe naye azijjeyo okigera so ekyo kisoboka. Naye mujuka sesenyu ne mujuka oyo naye ayinza okunesimba. I was like, Mbuzo banzi kiliza, nga chitiba baba mpande chama nisobara gana. Katina nange Museveni, mwe ulira kubanze mwe pikire banga dena. Mwe ulira, mwe ulira. So, nezi kiliza mkanda wangu. Hira wata bauchi chusecho na mchisende chafe. Nize nyizo kuwa presidential candidate. Wa sipo pao. Ojanga independent. Echo, tuja chinu ngamye, chone vila la benji nyo, tuja pilu ngamye. Kubanga. Mwende uchari wu? Tuino good day, medi. Tukola misana na chiro. Njaga kujukiza nti bannaffe bangi ne wade babuza kati kabonero chike tugenda okozesa kubanga tugenda mukulonda ati tugenda tambula finanze ekisinde. Ebyo nabyo natujja bigonjola. Twalinanga enjogera egamba ndi bikwase kyagulanye. Nega tubikwasa kyagulanye finanze ekisinde tujja kuvaayo n'enkola enambulufu tugirambule eri bannaffe mwena mbere babumu. Abantu gaba kudduka ko. Kuvamu people pwa ne bagenda walala mbole bali walala bazeno bazeri medi echu bona fuvude kuchi era kanyongere nku wabule mukuru wange era ono sonyo okugena maso nga kuwabula tite baduka kunzi baduka kubani buza nti abantu ngaba ba kumazima abantu ngaba bagula nnyo kubochi manyi ngaba enchi manyi medi dio wai mbuza wai abantu ngaba bagula nnyo nange kubuze nti bakatandika kati Bino vye tukola sivyo hawa mitima miyaba yaba. Neda, bobo gendo kwa mbala gana ne dikiteta. Chirinde, kumanga sichaka soka. Abo bonaba hawa mzei agula woli. Bonaba alikuwa alali. Bonaba, tuwali wano, ne mchala beti kamia. Yali akulira Uganda Federal Alliance. Nga mwa gara nyo. Alirudawa. Fetuwali wana batu. Baguzi bagulipo na. Uchitigira. So, mba mzungu la gamba mani bitsi gonza kama. Sendewe kwe gonza hao. Na ite sobala gonza mazima. Mfuna bulunji. So, tibakula yabo. Kankubuli ya medi, wali wana abajio kuja. Nga ya gala jasi mkuba kifana nyinange. Agenda kakase. Musebe, nitia zendi chali wa Bobi Wine. Zenafuka business mganda wange. Zenafuka business. Kumanga Museveni ni yagu la buguzi bantu kati buli muntu okuli ogenda kwa bantu nga bo kizo kubagula tichibatisiza ne David which to which ba debanga lyo na muganda wange which ba debanga lyo na ujja kulaba ne byoto subira ujja kulaba na bantu bota subira era tuzenga tuchigamba abantu ne byawandika babigamba nti abajjo ku bali amuru ku bajja kuba banji na ye ababali mirako ne bakola chi ne paka ku nkomerero be bali babe ensonga entufu be bali lokoyo atinjaga kugamba medi ne wankubadde mwe bana maulire mu tunulira omuntu omu kubanga lujye mwenu eteka msende nyingi ate tuluza nti simba mu ndizonga mugomo naye ngabo gamba mwe bakulembeze mu abayimbi nange we ngamba mwe bana maulire bachi fula nyo sensational ke okajona sendeze out weekend yenyini abantu abasuka mu kikumi abalinga bakolera NRM nga mwemuli omukyala n'omweru omusiraamu ayogere nnyo ebyamagezi ku Facebook tuzinamulaba Shakira n'abalala bajja ne batwegatako walabye nga tukwatagane muganda waffe Innocent Gusula n'abalala bangi nnyo so bangi ababeranga batwegatako buli nnaku si bantu ba bulijjo bokka nene ba memba ba parliament honaibo nsambo shabo mumanyi honaibo mbateka mumanyi honaibo mtinga simira mumanyi honaibo kalwango mumanyi abo bakabaka ba parliament bagenda mu parliament ku kadi ya NRM na eba people power obadde okimanyi ekyo gombo jo kulembeza kati Museveni yewa abantu kubiyembo kajabu fetumu kuba right
Yes. Ede chikazi kumina biliza kata kusawe tano. Tulina mkuru chagulanyi. Ata nyesu wangu zitambula. Ede chikazi kumina bili kwebo zeno joli kuwante chari kumukutu. Tuyoga nyesu wangu nyingi. Katuwe kumbula katono tukomeo. Ati tulabele vidyako. Waisi MTN Momo Float. Top ups. Ngoko sa DFC. Agent yunu wa DFC. Mwazi kwanga liona. Chano changu. Nena kugenza wa DFC agent yu mgami nti utekeyo agent number yu float kwa ya kuze sabula float yu mkwala wajia bajikuze na nyangu nyo kasumu wala kule chintu yu printing al city yu city bajia kwa wajikuwa de DFC yu kutegi zani kato solo kula gana ne DFC, DFC agent yu na wali kukutu kula chivaise 3 MTN Momo